Parliament ng'omubaka omukyalo we Rwaka esobi Kinyamatama ng'avunaana omubaka Francis Zzaake okumuwemula. Is an attack on all women. The reason as to why I'm asking for that video to be played, it's because those words, I cannot say them. Let the world see what he said. Why are we covering evil? Ensonga z'omubaka Sobe Kinyamatama zaviirako n'amyuka Speaker wa Parliament Thomas Tayebwa okuyimiriza Parliament era ono n'asindika omubaka Zzaake mu kakiiko kano ak'empisa. Kati oluwaleero akakiiko kano katandisa emirimu gyako era nga ssentebe waako Abdu Katuntu oluvannyuma alaze ng'omusango guno bwe gugenda okuddamu ku Lwokutaano era n'akatambi omubaka Sobe Kinyamatama ke yaleeta mu Parliament okuzannyibwa kaakutwalibwa e Makerere kavuunulibwe. We intend to review to the Honorable Zzaake in advance. Okay? And let him receive it by the close of business today through his lawyers. And that will end today's business unless anybody has any other issue to raise. Okay. Can we now adjourn the matter to Thursday, 11 o'clock? But as you know, we are having another matter tomorrow, 11 o'clock. Munnamateeka wa Zzaake Salongo Erias Lukwago alaze nga bw'ayagala baleete obujulizi obumala ng'eyakwata akatambi kano kwali. Ate ne bagamba nti Zzaake kabanoonyereze ku nsonga ezo. So twagala okulaba nti ensonga ezo zonna tugenda zikwatako ng'amateeka bwe gali, justice ebeere nga ddala justice, kuba kye tunoonya justice, bwenkanya mu nsonga eno. So katusuubire nti ku stage bwe tunaaba ensonga ezo tuzituuseeko, nazo zijja kutunuulirwa bulungi. Zzaake ne munnamateeka Lukwago batubulidde bye batuuseeko mu kakiiko kano olwaleero. Kyewuunyisa okulanga komiti ennamba allowance n'atuula n'aweebwa ababaka ba Parliament tutule mu komiti okudiscussinga personal issues. Eno Parliament efuuliddwa nnyo kubanga yo eriwo ku addressing ensonga z'abakulembeza abali wana ba Parliament eno, nti olw'okuba kati Zzaake simwagala. Zzaake olw'okuba yampangudde omusango mu constitutional court kati tulina okunoonya kyonna kyonna kye tumuteekako. Parliament enakubeerawo ng'ebeera ku nsonga za bannayuganda, si kubeera mu nsonga ezitalina makulu. Eka butya hearing bw'egenda okufaanana naye kyatugambye olwaleero nti tebanoonyereza ku Zzaake, mbulira si nti bamuguddeko omusango, nti aa nti Parliament yabagamba banoonyereze ku bintu ebyo ebyogerebwa. Kuba afe kibadde twagala okumanya nti yes Zzaake muwawabirwa nti ye omusango guba muwawabira gufaanana gutya nti gwe guno, era abajulizi bwe bategeka okuleeta bebano nti yes nga we bibeera. Sebugeni Joseph yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV Amalindirire. Webale nnyo munafu.